Kale, oluvannyuma lwa wiki bbiri, mujje baleko nsubira muli bulungi. Rose Constructions ekola ku byakuzimba ku 07/8/8/84/7/9/5. Oluvannyuma lwa wiki bbiri, nga Diggy Baur, Sabula Records, ne Dr. Jose Chameleone, wiki bbiri ku 3, ng'enkolagana tewali. Abanono basobola okubanga badingana, ne baddawo. Era nga bwe twabyogerako emabega, nti ensonga ezimu ezirimu abayimbi bano. Olusi obyesonyiwa n'olaba birabe lwaki people when Chameleone ne Diggy Baur bafuna obuzibu abantu bangi bavaayo buli omu nawa opinion ye buli omu nayogera kyalabye era kamere kino era kino ngino nga biva kuki nga biva ku lutalo Diggy Baur yateeka ku Chameleone nga Diggy Baur claiming nti Chameleone yamukuba n'amuluma n'engalo netubaga bannange bitu bino mubirabe bulabi. These people, body music industry, and nyimba za kamiri, Diggy Baur yabadde azikola. N'ebirala bingi nnyo. These are artists, they are friends, babira music industry. Sika kasanti banavumagana okumala adde emyezi ebiri. Era bajja kweyita kubanga lumi yeetaaga munne. Owe kitegeera. Kamiri yeetaaga hiti, Diggy Baur yeetaaga sente. By all means, Diggy Baur yaliko, bajja kwenoonya, besotinge. Bano bola abali beetereza, kwabali tulenge fane biri ikinga. Engalo yennyini, Diggy Baur yanatusongera munti bajiruma. Yengalo yenyini jada wanise, ogeza ukula kwa wasi Uganda, nekula gani ya sodo kwa wangenda wakati weni kamili. Edapo ya wuzidu ya agreement ya munangi, bine tubibamu, na atu gama dechati mogeza, yali under the influence of mwenge. Ya gama nubichi ya ugera kamili yon nisimanyo na majini yon nabichi, ya ugera under the influence of mwenge. Agama to mwengu ramu kwa wako, ni yeso tinga, ni wakula gani kamili yoni, yesonga nizigua. Obo chitegela. So, yesonga zaba yuwa norusi, you just have to report, not giving an opinion. Obo chitegela. Because boyogera normally zango swadeweka oina kuata katebe no tula meters bibiri away from those issues no labanda boti no ulizako byutize ndiye bategeraga nyinti bategeraga nyinti no byawedde bakakanye ahamba jeje mzaji le industry ya Uganda ya music ne politics temuli bintu bya permanent enemy omuntu abera wanga takwagala but after some time enkola gani no kubanga ekola chi edda wate ne banga biso kwanga bitegeraga na bulungi nyo ensonga nezidda kulaini bulungi so Kamili Diggy Baur ya wawa atelede ya liba sumbwa biya wede wakati so mwabala habayo gira chinu habayo gira chiri ni mvuma Kamili ni mwogira chinu kwa gamba mtu ya bizu kibi no bizibu mwabidaba report ya chiba deo njonyo la chayako ze mune mbali bizu singa don't adlib uka adlibinga kubinyo mzonge zime na leza music umadizo sembiweka nze wa semanu.